yekumira kuno media z Uganda tumwagala nnyo tumwagalira ddala kubanga sengate muli mwe twandibadde kino kintu twakivaako dda nga twanyuka nnyuka dda guno mulimu okuba nti tubaweereza tubanirizaako abali German abali ya Bungereza abali ya Burkina Faso abali wonna wonna we mutuuliririza naye mutulabira abasubscribinga mwe balire ddala kubanga bo subscribinga nonyiga wakadde ka notification kiba kitegeeza nti nno buli kimu kyonna kye tunaaba tugezaako okuleeta ojja kuba okiraba butereevu ngate tolinda kuba nti newayiseewo olunaku bannaku bbiri oba nnaku mmeka naye kasitobeerako ne data ngaoli connected kuno media z Uganda ekintu tuba tutandise okukifa bakula nga obuyinza bwe bulagira munoonyeeko ku mukyala amanyiddwa nga Kayihura Aluse Olukwe omukyala oyo munoonyeeko kubanga ebintu byakola bintu by'amaanyi nnyo mu abasajja oba oliawo ng'ebintu by'omu kisenge tomanyi bikwasaganya omwana agamba ate waliwo style eno ey'okubuukabuuka waliwo style eno ey'okuwala mpe ekitanda omutwe n'ogusulika wansi so ebyo byonna byonna batubimanyi weyina aba Kayihura products basangibwa awo nansa na kazinga bakubireko ku note musanvu note emu mwenda mwenda mukaaga bina note musanvu note emu mwenda mwenda mukaaga bina omukyalo oyo Rebecca Naranga mubireko omugambe nti nno twawulidde akalango kano ku online media z Uganda otutaasi namwe abakazi simanya tewagenda wanakakande ate simanya oli mugazi muzibu olinga ekidomola kino kikapipa ate simanya wetaga kufunza ate simanya amazzi goyina ate gawunyawunya ate simanya bwe gavaayo tegajja mangi mweyune aba Kayihura products bagezeeko okuba nti nno bakukolako bulungi bulungi ddala tutandise na mwoyo agonda ku lwaliro bwe gati waliwo n'olukwe olukwe olukambwe waliwo olukwe olukambwe lwe baluse okulaba nti nno basiba jenu Kayihura Otafire Kayihura ayingidde mu lutalo lw'entebe alaze ekiddako mwe katugatandike jeno Edward Kale Kayihura eyali omudumizi wa polisi alangiridde nga bagenda okufa n'omuntu yenna anaagezaako okwesimba mu kkubo lya General Muhoozi Kainerugaba okusikira kitaawe Yoweri Kaguta Museveni kuba pulezidenti kati maadde beeteekateeka simanya tugira mu kibiina kyaki gaagano gammwe Kayihura yabadde omukambwe ategeezazza nti nno ekiseera kituuse bo abakadde abaalwana olutalo olwaleeta gavumenti ya Museveni mu 1986 okuwaayo obuyinza mu mirembe eri abavubuka abato batandikire bye baakomye okulaakulanya eggwanga nti kino tewali agenda kukiremesa nga ye ne banne bakyali balamu teke ono alaze obukodyo bwazze okukozesa okulaba ng'akomya okulwanagana n'obutakwatagana okubaddewo wakati w'abavubuka abawagira General Muhoozi wansi w'ekisinde kya MK Movement ne ofiisi ya ssentebe wa NRM e Kyambogo ekulemberwa Hajjati Uzei na Myalo ng'omu agamba nti jajja tova ku main ate ng'abalala bagamba nti ky'ekiseera jenereeta yaabwe Muhoozi okutandika okwaka ewe bannayuganda amasannyalaze agatazikira bino binaanyuma 2026 Kayihura ategeeza nti nno agenda kukozesa amaanyi gakyalina n'obudde naddala bw'alina kati engeri gye yawummula amagye ga UPDF okuzimba abakulembeze abagenda okukwata obuyinza nga bawummudde n'awera nga bwe batagenda kukkiriza gamala gawa muntu yenna buyinza olw'okuba omuvubuka kubanga abasinga tebatendekeddwa onannyonnyodde nti no Muhoozi amulinamu essuubi ddene nti bw'amuwagira tagenda kumuswaza engeri gy'ali omwana w'omulwanyi akuze ng'ali mu buyinza nga tasobola kukola nsobi yonna era mmwe temwerimbalimba nti no Muhoozi mu 2026 tagenda kujja kwesimbawo Kayihura azzeemu n'aboggola ategeeza nti n'ekibiina kya NRM tekisobola kubeera nga tekirina bavubuka batendekeddwa kutwala buyinza
bwagwanga nannyonnyola nti bamaze ekiseera nga babazimba wansi wa NRM Youth League. Kayihura awagiddwa omumyuka wa Sipiika wa Parliament Thomas Tayewa n'ategeeza nti n'ekiseera kituuse abavubuka okwetegeka okukwata obuyinza nga ye ne banne essuubi balirina mu General Muhoozi Kainerugaba okubakulembera. Ono asabye abavubuka okukomya okutiisibwatiisibwa abakadde wabula babawulirize n'okubawa ekitiibwa nga bakimanyi nti be balina okukyusa embeera zaabwe n'ebyenfuna byattu eby'eggwanga lyattu Uganda. Kaakati nate ebya Kayihura katubitandike bwe tuti. Ebya Otafire ne Kayihura katubitandike bwe tuti. Otafire ali mu kattu akamaanyi singa taveeyo okwesonyiwa omwana w'omuduumizi Yoweri Kaguta Museveni ono tuba tugamba General Muhoozi Kainerugaba. Kayihura obwedda ayogera ng'abawagizi ba MK Movement bwe bamukubira emizira n'okumusaba abakolere ku munnansiko obune Major General Kahinda Otafire eyeesibye mu kkubo lya Muhoozi nga bano Kayihura abagumiza nti nno ensonga ya Otafire tebatiisatiisa. Amaanyi nga mangi. Mu 2023 General Otafire yalemesa MK Movement okutegeka omukolo gwabwe emitooma ku kisaawe ky'essomero lya Kyamuyanga Primary School n'atiisatiisa nga bwagenda okubakuba amasasi singa bagezaako okukikola. Embeera eno yawaliriza MK Movement okwongezaayo omukolo gwabwe olw'okutya okuyiwa omusaayi ate nga ne mukama waabwe General Muhoozi President Museveni yali amuwadde obuvunaanyizibwa okulabanga akulemberamu security y'abagenyi naddala abakulembeze b'amawanga abeetaba mu lukungaana lwa NAM n'endala. Byonna byawedde Muhoozi nga yeebuuza ku kitaawe yalagidde basajja be nga bakulemberamu General Kayihura Tayewa n'omubaka David Kabanda omumyuka w'omwogezi wa MK Movement okulumba mitooma bategeke ebikujjuko byabwe ng'akakasizza nti Otafire bamunafuyizza. Naye okuva Muhoozi bwe yalangirira nga bw'alina enteekateeka z'okutwala bwa pulezidenti General Otafire yamulangirirako olutalo n'ategeeza nti nno tebasobola kukkiriza kamanyiiro ke ng'alina okwawula okusikira kitaawe Museveni mutabani wa Amos Kaguta ne Museveni pulezidenti wa Uganda. Inabijja kunnyumira. Olutalo lw'ebigambo lwali lw'amaanyi ng'embeera yawaliriza Museveni okulagira mutoowe General Salim Sale okuyingirawo abatabaganyi wawula ne bimulemererwa nga Otafire ataddewo obukwakkulizo omwali n'okulagira Muhoozi okukomya okuyisa amaaso mu bannansiko abaalwana ne kitaawe ne bamutuusa mu ntebe ye Muhoozi nga bakyamusiba nappi oba pampa. Olukwe okusiba General Otafire kaakati mwete mwewuunya muyinza okulaba amawulire awo mu maaso awo nga online media z Uganda egafulumizza nga General Otafire bamaze okumuteekako obunyogoga. Katugatandike bwe tuti. Brigade ya General Bright Ramilama Minister omubezi w'ebyobulimi n'obulunzi era munnansiko yalwana ne Museveni akakasiza nga bwe basabye ssaabawolereza wa gavumenti Kiryowa Kiwanuka okuyingira mu nsonga za General Otafire kubigambibwa nti nno agezezzaako okukozesa olukujjukujju okutwala ettaka okutudde faamu ya gavumenti enjeru mu Jinja. Tayebwa yalagira Sala Minister Lobina Nabbanja ayingire mu nsonga za Otafire okutwala faamu ya gavumenti wabula Nabbanja ensonga n'azitya nga mu kiseera kino yagenze Roma muyitale okusisinkana Papa Francis amwe kumikisa n'okumusabira Museveni aleme kumugoba n'okwetaba mu lukungaana lw'abapulezidenti ba Afrika
ne Italy ng'ensonga yazirekedde lwamirama. Kati nno waliwo olutalo ssaabataalo olugenda okujja essaawa yonna. Lwamirama ategeeza nti ensonga z'Otafire nzito nga zirimu ebyamateeka n'engeri gy'alumiriza nti nno yaligula ku ssente ze ng'alina n'ebiragiro bya kkooti ebimukkiriza okulitwala nga kati kiwanuka. Y'alina okubataputira nga bw'alaga kye bazzaako. Kaakati nno waliwo abagamba nti nno kiwanuka, mukwano nnyo gwa Muhoozi ayinza okutaputa nti nno Otafire ettaka yalibba libbe nga wano bayinza okumuggulako emisango gy'okugezaako okubba obugagga bwa gavumenti. Ne bamutwala ne mukomera e Luzira n'asangayo bafuti soja ziba Nuupu ssaako n'abantu abazibatulugunyizibwa mu safe houses eziri wano mu ggwanga lyattu Uganda. Embeera eno yatadde Otafire ku bunkenke nga yalagidde balooya be okubeera abeetegefu essaawa yonna singa abaawo ekibaddewo badduke mu kkooti bamutaase. Ono wawula akakasizza nti nno tagenda kukkiriza kufiirwa yiika z'ettaka 10 enjeru zaagamba nti nno yazigula mu mazima nga okuzimutwalako abeera mujega waakiri bajja kuyiwa omusaayi. Nga okubeera minisita tekitegeeza nti nno akwata ebibye abigabule gavumenti. Otafire y'omu ku balwanyi Museveni baasinga okutya nga bwe bamuwangula mu kalulu k'obwa paalamenti mu 2016 yamuweereza Museveni obubaka n'amutiisatiisa nti nno bw'atamuwa ba minisita olw'okuba bamuwangudde agenda kukola waakatiisa. Otafire mu kiseera kino olutalo olulemesa Muhoozi entebe alulwana yekka nga banne be yalwana nabo batya okwogera ku Muhoozi nga balowooza nti nno bakikola Museveni agenda kuba landirirako olutalo bafiirwe obugagga bwabwe bwonna n'eddiiru endala ensava ze bakola ne gavumenti. Ndoza abadde kuno media Uganda oliza audio bulungi nnyo. Waliwo olutalo lw'okusika omuguwa era tuyinza okulaba mu maaso nga okusikira President Museveni kuyinza okubeera mu kuyiwa omusaayi. It will be bloody kubanga wano walaba Kayihura asika omuguwa ne guno Otafire ate Muhoozi Kainerugaba asika omuguwa ne taatawe Otafire mwitatade kubanga ono yali mwana muto bano nga bali mu nsiko bali mukekeza nnyago bali bamundu. So tuyinza okulaba waawo maaso awo okukubagana obujja okubeerawo kwawo laba n'okulaba kati okulonda nako kutandisira abantu batandisa okuteeka mu nyebugumu ate ono ajja ono tajja ono ajja posters zitandisa okufulumafulumayo kaawo NS3 olwo n'endala zibansindikira mbakolere mbadizayiningire. So essaawa yonna kigozi munaawulira enkalu ezinaabeerawo mu 2026 okutandika 2025 okutuuka 2026 ojja kutegeera lwaki entebe ewooma, lwaki abamu bagiwangaliddemu nga tebaagala givaamu, lwaki abamu batuuka okukola batya. tujja kuddinganamu episode enaabezeeko naye mbagambye munoonyeko ku mukyala ayitibwa Anaranga Rebecca owa Kayihura Products. Mukubireko tulabe mwe abasajja n'abakyala ensonga za mu kisenge. Tomukubira ng'oyagala simaya bino anedda tomudivertinga. Mukubire ng'omukubira ku nsonga zaaki, ku nsonga za mu kisenge ajja kuba nti nno abakolako. Namwe abalina stories ez'enjawulo tugeza olinkuba kyeyo oli eyo olina byoyagala okwogerako wano emikono emedia za Uganda platform yaffe nzikule nnyo era essimu yange weeri awo erimanyaga Mutesokola Derek.
erimanyaga ange naye omweleza anze mutetsi kola deri nga bulijjo asomera bongerayo mu episode nabezekawo masawo size dakawo mwebali kwe kumina hilako kunoni media za Uganda msubscribinge mlikinge msharinge mubitambuze mubere bulungi ate mwiraba.